najja nga tuyimba oluyimba olwo buli omu yali mu studio n'abutuka buli omu n'agamba ekigambo kimu that's a hit kati nga nze ekigambo hit sikimanyi kimanyi ne Kenzo yali takimanyi bwegamba nga kyeŋŋamba mu kukimanya nga twekifeelinga nti it can be part of you bwetwaplayinga oluyimba omulundi ogwasooka ne tugenda kwayitebo nga batansodukuba radio nansanga n'agamba muto wange ogenda kuwulira hit bwenyuma ogenda kubanga bo baali bakabyo already ogenda kuwulira hit bwenyuma ogenda kuwulira ne kasente ka hit bwe kanyuma ngamba ne bano ngagera tubeera tukirya ku madaala era twali ne Kenzo Amoti bonna simanyi ne radio singa wali simanyi oba yandibadde ajjukira n'Amoti ye wali simanyi oba ajjukira ne Bobby simanyi oba ajjukira ebigambo ebyo byaŋŋamba n'Amoti n'agamba mwana kakati olaba mwana kati olaba ffe ebyokuyimba twabivaamu naye style yammwe naffe twajagala kati okomezawo style ya mukulu wo era nga gyakola ne Nubian era nga gyakola ne Master Parody ono Galwaga Mafini ono vocalist ekyakabi nnyo mwana mugende mu maaso n'ekyo mwana mugenda mujja kufuuka baakabi mwana ensi ejja boogerako mwana kumbe tamanyi naye atukola ki atu blessing so my blessing came from way back when nsooka okujjukirirako yali small axe the first time I stepped on a stage outside stage nga siya somero owookubiri Bobi Wine we yaŋŋamba kwola oluyimba owookusatu radio Moze Amoti ogenda kunyumirwa n'agamba gwogenda kulya sente gwenda kulya hiti bwenyuma ogenda kulya okisegeera so munnange byatandika bwe bityo yene Eddie Kenzo bafuna omukisa Bobi Wine bwe yabakkiriza okuyimba oluyimba lwabwe ku kivulu kye yali ategese mu kifo ekimu genda Bobi n'atwala ku show ye yali yakigunda oba kigunda ennakivubo twayimba na lumu oluyimba lumu lukka n'agamba mbawadde dakiika 3 ku stage yange mumumanye ekiddako netumugamba weesirikire ewalala waali mukono bali bagita club 1 ekyaliyo by the way recently nagenda nenyimba nayo nekati nze nayimba nga ndaba memories nga nenyimba netegeeza kifundooza abantu tebategeera lwaki nenga nyimba bami netegeeza kifunga ngamba lwafembayo genda this is one of the genesis places that I started my career from. Kati wazzawo oluyimba kyawo kuba akajiko kaali kegudde nazzawo oluyimba era bali baluyita sweet bambi malaka nsonyiwa togamba nonedda emmere nenjikulesa dda nendireka naye wagenda olwo bwe lwavaako nenzizaako mwali bana the old version lwayimba is it Marriott bamwita Marion yeah mushalo yaddawo simanyi abayimbi ab'enjawulo okwali ne Moses Ssekiboggo muyite Moze Radio ebiseera ebyo baamukuumakuuma nnyo bwe yali atandika olugendo lwe olw'okuyimba twekifeelinga nti it can be part of you bwe twaplayinga oluyimba omulundi ogwasooka ne tugenda kwayitebo nga batansodukuba radio nansanga n'agamba muto wange ogenda kuwulira hiti bwenyuma ogenda kubanga bo baali bakabyo already ogenda kuwulira hiti bwenyuma ogenda kuwulira ne kasente ka hiti bwe kanyuma ngamba ne bano ngagera tubeera tukirya ku madaala era twali ne Kenzo Amoti bonna simanyi ne radio singa wali simanyi oba yandibadde ajjukira n'Amoti ye wali simanyi oba ajjukira ne Bobby simanyi oba ajjukira ebigambo ebyo byaŋŋamba n'Amoti n'agamba mwana kakati olaba mwana kati olaba ffe ebyokuyimba twabivaamu naye style yammwe naffe twajagala kati okomezawo style ya mukulu wo era nga gyakola ne Nubian era nga gyakola ne Master Parody ono Galwaga Mafini ono vocalist ekyakabi nnyo mwana mugende mu maaso n'ekyo mwana mugenda mujja kufuuka baakabi mwana ensi ejja boogerako mwana kumbe tamanyi naye atukola ki atu blessing so my blessing came from way back Mikie Wine nga ye yatandika okuta ennyimba ezize ze yabanga ayimbye yekka zawo oluyimba era bali baluyita sweet bambi malaka nsonyiwa togamba nonedda emmere nenjikulesa dda nendireka naye wagenda twayogedde ne ku luyimba lwo olumanyiddwa nga Mwali Bana gye buvuddeko luyazzeemu n'omuyimbi Chosen Becky kuba ne mu kusooka yaluyimba n'omuyimbi era nga mukyala yali amanyiddwa nga Marion bavaako nenzizaako Mwali Bana the old version
lwayimba ne is it Marriott? Yeah, Bamita Marriott? Marion. Yeah. Omukyalo oyo yaddawo. Simanyi. Sijja kulimba ndowooza I only performed with her that song once. Wamufuna otya naye yali muyimbi? Yeah, yali naye nze namuwulira backinga yayimba kyemanyi yayimba ne mukayimba kazizi my oxygen kati nga backinga bangamba yali abackinga ne Judith babirye kati nempulyange eddoboozi lyeddungi nnyo nemunoonya nemugamba banenjagala tukole yakayimba eddoboozi lyo lyankubye olwana luwandiika nze munnange mpandiisa ennyimba z'abantu benkoze nabo nezizo nezange era yambuulidde n'ensonga lwaki ku mulundi guno yasalawo kulonda Chosen Becky gw'abaddamu naye oluyimba luno. Chosen Becky twali bakoze challenge y'amwali bana ngenda okulaba ku TikTok nga ndaba ne Chosen Becky yajimbye ne bbaawe kati ate bwe najja idea nesegeza basooka ne bagikozesaako nga gonna tebakozesa sound yes ne bakozesa nenjirabako era bwe napostingayo ku nenkafuna kavideo nekapostinga ku Facebook yange nengamba wow and her guys how would you see if she jumps on the remix kati nakyogera abantu bonna nagamba yes we like Chosen Becky yes please Mikie please do a remix for us nemukubira nenonye namba ye nemukubira nemufuna she was positive about it netugende wa Pademani yennyini naddamu n'alukuba kati ekyo kyebayita yalukuba ne mukusooka era teyaddamu mu kufuna eri ngoma nkadde era yaddamu n'agikuba naye ate neefaanana n'eri okisegeera ndo naye ku nnyimba zakubye zonna ekyo kirukwayalinga talent okisegeera kubanga basobola okuddamu okugamba okola akantu kewakola omwezi oguwedde ne kakulema naye kakati okuddamu kyenkuso. Mikie Wine agamba naye kyamwewuunyisa oluyimba lwe yali yayimba edda okuluddamu ati ne luba lw'amaanyi n'okusinga bwe lwasooka. Simanyi muntu yali akozeko oluyimba nga lulwe ne lubeera hit n'addamu n'aluyimba after about 8 years ate ne luddamu ne lubeera hit okusinga in fact oba ne bwe lwasooka. You get that? Oyo nze byonna all in all netolanga ngamba Katonda kubanga Katonda yabeera nkozesa ekyo gwemanyi okuddamu oluyimba luno ogamba kati nzemu oluyimba lwange remix simulala nti aluzzemu n'oluddamu ne lubeera ng'olupya nga lwe batawulirangako so lwakubidde eddala nnyo nga twogera ku bayimbi bayimbyeko nabo yayogedde ne ku Master Parrot ne Cindy. Nze neepikira buli kimu olaba nalaba Cindy nga tayimangako ku dancehall music. I introduced Cindy to dancehall music nga tayimangako dancehall music naye nendaba structure nengamba ono mwala engeri gyagiramu bwati olaba ayimba zino gundi naye anagira bwati bwatuuka ku dancehall nemuyita she responded positively netugenda mu studio waliwo engoma ya Elephant Man nenjiwandiika netugikuba from then nemukola kolabo ne Cindy yeah ba Master Parrot twalukola sibanga ddene about 3-4 years ago suubira nti giwera n'etaano ekitegeeza no zezimukola bezakafembayo ng'ogyeko eno remix yeah myaka ng'etaano emabega ena when yeah ng'etaano tugambe emyaka tegiwera mukaaga ng'etaano era twaddamu n'ensanga Master Parrot kubanga yalinga nyimbira bulungi ng'emazima so and we are brothers kubanga yakula ne mukulu wange Bobia nga bali bwe bati kati ne musanga ne mugamba okay maybe we can do a remix of it netulikubeera nawe era bwenduyimba ku stage ne bwemba siri naye owulira applause yalwo gye buvuddeko Mikie Wine yayimba ennyimba ezirabula abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga kw'otadde n'okuvumirira effugabbi ekyo nno kyansikiriza okwagala okumanya obanga naye alikooko ku kirowoozo eky'okubaako ekifo kyonna eky'ebyobufuzi kye yeesimbako. oyinza okusikirizibwa okukiikirira ddala wendiba nfuuse president siirekerawo okuyimba oyinza obutakoma kuyimba Mikie naye tugamba nti oyinamuko ekirowoozo ky'okugamba nti akaseera kayinza okutuuka nenva okukiyimbako obuyimbi kuba nekyagulanya ebiseera ebisinga tuddako mu nnyimba ze
yakubawo naddala waliwo okulonda kwa 2016 yakubako oluyimba okaluteekakola ki kati ate bw'otunuulira kati ogenda okulaba nga ekyo kye yayimbako yatuuka ekiseera ndowooza muli n'akireetera ddala kati ayimbira n'akyogera ddala. Omanyi osobola okubeera n'ekintu ky'oyagala naye olina kusaba Katonda akikkuse kubanga waba tayagadde yekamala byonna nga gwe mwekiri yekamala byonna. Kati olaba nze njagala nnyo okusala olutindo nga mmaze okulutuukako kubanga ombeera manyi bwe mantutuuseko nti kati ndusala bwe ntyo. So bw'oba oŋŋamba nti mwekiri, yes, kubanga I've been a leader and I'm the headmaster of Sulubada High School. Sulubada High School kye kibiina Mikie Wine mwayimbira era nga yennyini kibiina kino ayitibwa headmaster of Sulubada High School. Okuyiga tekukoma. Okuyiga tekukoma ky'oba olaba nze nga neeyita omusomesa eyasomesa abasomesa okusomesa. So nze nsomesa kubanga okuyiga tekukoma. N'omuyimbi ne bwaba wakabi ate gwe mankoze naye mbeera definitely nina okumakinga sure ayinako kyanjigako however much nange nina okubaako kyemuyigako. Kituufu era naffe twakatandikira emboozi zaffe okuba gye yatandise n'okutuukawo eri kati era ng'omuntu omuyizi yenna wabaawo ebiyigiddwa kubanga ate kati mu eno life tulabika nga abaakagijjamu n'ate mwe mugibaddemu ebbanga kyobola nga tufuba nnyo okubabuuzako ku challenges ez'enjawulo tubeere oba oli awo nga tunako kye tumanyiiko okutuukiriza olugero lwabajjajjaffe nti n'ekijja omanyi kikola ki ate kasita ebeera mbuulirire tetera kukola kikufa yonna. So nze banyonyolera naye nze Mukama yakola ebyange yankulembera bwandaga vision I go for it non-stop kubanga mbeera manyi ali ku saidi yange.